Come face tomorrow, because my fear is gone, and now I know He holds my future, and life is with Him. I'm living just because He did. God sent His Son. His name is Jesus. He came to and bear my burden. The life is worth the living just because He lived. Abalungi ensanyusa okubalaba. Mwebale kujja. Mwebale kujja bamikwano. Nebaza Katonda ow'eggulu abakuumye. Nebaza Katonda okubanga mukyali balamu ng'abagabiridde mu kaseera akazibu bwe kati. Okyasobola okufisaako akasente n'oteekako data naddala mu abatali ku wifi. Njagala okusaasira bannaffe mwenna abafiiriddwa. Waliwo wano omuwuliriza wange bambi ali US yafiiriddwa taata w'abaana be abadde ali Uganda. Bamuddusiza Masaka yonna oxygen tewali, bakola bwe bati mumutwale wano bamulese bamuddusiza bamuleese Rubaga, atuuse Rubaga tyamaze eddakiika ziwera. Bambi mukwano tubasabira Mukama abagumye. Mwenna abafiiriddwa abantu bammwe tubasabira Mukama abagumye. Abakyaliwo ng'abantu bammwe bakyali balwadde nammwe tubasabira Katonda omulungi ow'ekisa agolole omukono gwe oguwonya abawonye abajje ku kiriri. Ogwaffe gwa kusaba Katonda yawonya. Katonda yawonya. Tweyongera okubasabira bambi, tweyongera okubasabira tusaba Mukama abawonye. Ekyo kyo Petero yagamba ffeeza ne zaabu siina naye kyennyina kyenkuwa. Mu linnya lya Yesu situka otambule. Essaala nange kyenninawo essaawa zino era kyekyokka kyennina. Ebirala nnyinza obutasobola kukuyamba. Naye essaala tusaba nga bwe tusobola tusaba. Bangi Mukama basumuludde babega nti Mukama akola nga bw'alabye. Yes. So tujja kweyongera okubasabira bamikwano. Simanyi nyina kyempule naye simanyi bwe nnyinza basaasira. Simanyi bwe nnyinza kusaasira oyo omuntu afiiriddwa. N'ekyokusooka tetuba na bigambo bituufu bisobola kukwata ku mutima mu kiseera ekyo nga waakafiirwa. Kubanga omuntu wo ng'ako tusobola okubyogera byonna bambi guma bambi kola bw'oti naye gwe ne Katonda omwe muba mumanyi ky'okusinziira ku ky'oyitamu ne munno nga bw'atyo bw'ali. Nze
mami wange bwe yafa nakera ku makya ne ngamba Mukama nange ntwala. Nakera ku makya ne ntambula ne ngenda ku kijja kya maama ne nkakasizza nti maama twamuziise. Nga byonna tubiyiseemu byonna tumuziise ne nkerayo ku makya. Ne ngamba ne Mukama lwaki nange sifa leero. Enkya ne banziika nange ne ngenda ne nsanga maama nga mpulira obulamu bukomye. So tusobola omuntu asobola okujja n'agamba bambi manyi ky'oyitamu nedda. Ky'oyitamu kinene ekyamazima tetukimanyi kuba waliwo olinga oyo yabadde muntu yoyo ke kalasiti eri waffe mu ghetto tukayita kalasiti nga ke kalasitiko nga kakutuse. Kati oba osaana busaanyi Bible osome olunyiriri lukugambe nti omuti gutemeddwa n'ekikonge ne kikalira mu nsi mu ttaka ne kikala ne kisiguka, naye ettabi bwe linaafuna akaloosa k'amazzi lijja kumera. Kati ekyo kyekyawandikibwa ky'oba olina okuba nga wakisomako ekyo n'okyekwatako n'ogamba okay ettabi litemeddwa, omuti gutemeddwa n'ekikonge kikaze, kubanga obadde osobola okufunamu essuubi ly'ekikonge nti ekikonge kino kisobola okuddamu ne kisitula omutunsi omulala ne gumera. Kati n'ekikolo ne kikala. Omanyi Bayibuli eno eyogera ebigambo nga bizito biringa ebitono naye bw'obigende wala bizito. Kitegeeza oyinza okusigaza essuubi mu kikonge. Kakati n'ekikonge kikaze omuti ng'omuti gwakagwa n'ekikonge ne kikala. Kati awo kiba kitegeeza nti essuubi liweddeyo. Kati essuubi we likuggwekererako bwe liti Katonda wakugamba nti tunula eri omuti gye gwagwa. Omuti gye gwagwira eri waliyo ettabi erisobola okufuna akaloosa k'amazzi ne limera. Ate bwe limera linywerera ddala ne libanga omuti gwe baasimba. So tetulina bigambo bituufu bya kubagamba mmwe abafiiriddwa, okuggyako mmwe abakyalwaziza ng'akyali ku oxygen. Mwe tukyasobola okubagamba nti akyasobola okuddamu okuba omulamu. Asobola okuddamu okuba omulamu paka ng'afudde. Bw'aba afudde awo weetaagisa kisa kirala. Nange nakisabako ne kigaana. Nakisaba nagamba Mukama nti Mukama leka maama wange azuukire, ne mmukwatako ne mugamba maama komawo ekisa ne sikifuna. Kati gwe wone waaba ali bubi kwenkana kutya wakyaliwo essuubi. Mwalaba omusajja ono wa bbomu Yerugogo, baamugya Erugogo ne bamutwala mu mirambo. Ekiro n'asula mu mirambo nga bamanyi mufu ddala nga mufu, omutwe gubejjuse guti. N'asula nga tafunye yadde kapanado, ali mu mirambo mufu. N'asula nga tafunye kapanado, bamugase mu mirambo naye balabira ddala mulambo. Enkeera aba Makerere University abasawo baali bagendayo okusoma practicals kuteekako balwadde macupa. Ne bajjayo emirambo gyonna ne bagiteekaawo na lecturer abasomesa. Kakati guno gwa accident ogusiba bwoti, kakati guno gw'ekiwundu okola bwoti, kakati ate obanga omuteekako eccupa okola bwoti. Buli student ne bamukwasa omulambo gwaguteekeko eccupa. Omu ku bo ne bamukwasa oyo omusajja n'amuteekako eccupa. Olwamuteekako eccupa bw'ati eccupa n'etambula. N'abuuza consultant kisoboka okubanga oteeka eccupa ku mulambo eccupa n'etambula? N'agamba ekyo kisoboka. N'abagamba eyange yiino etambula. Eccupa eyange yiino etambula. Buli omu n'ava ku mulambo ogugwe ne bajja ku gwono. Ne batunulira eccupa nga ddala eccupa etambula etonyeza. Dokita n'abagamba kati kola bwoti eccupa gisumulule, gyongeze sipiidi. Eccupa n'etonya to. Ne bagamba bannaye ne bamukwatako bwe bati nga nnyogoga. Ne bamukwata ku ntunnunsi eno eya wano bwe bati wano nga tekuba. Ne bamukwatakwatako nga takuba. Ne bakwata ku mutima nga tebaguwulira. Ne baleeta ebyuma. Ne bateekako ebyuma nga balinga abawulira omutima ogukuba ate gulinga ogusirise. Eccupa neggwamu n'abagamba mumuteekeko endala. Mumuteeke ey'okusatu. Ku y'okuna eno entunnunsi n'ekomawo. Ne babagamba ono mumutwale mu casualty, mumutwale mu ward.
mumutwale mu wodi ono ye mumutwale mu wodi omusajja wali Kaziwe Bashir Mbazira temwamulaba bwe yamukyazanga yamukyazako ku paalo namukyazako ne kubukedde alina omutwe gwa kitundu guli bwe guti kubanga bwe tujja wano tubabulira ebya Bayibuli mugamba n'ebya Bayibuli byo byaliwo dda Katonda yali akyakola kati takyakola ono gwe mbagamba tali mu Bayibuli yali kubukedde nakakati wali gwe kubira Kaziwe Bashir Mbazira oba genda mu programu za kiri atabaala odde mwozi kebere oyo musajja wa bomu ojja musanga ayogera oluzungu ne memory yakomawo memory yasooka neerabira nga tamanyi kyaliwo n'asiimuuka oluvannyuma memory neekomawo ayogera oluzungu wali mulamu so bw'oba okyalina omulwadde akatunuusi ne bwe kaba katono tusigala tukyakkiriza Mukama nti awona ate oba n'omufu tusoboleza Mukama ne ku mufu tusobola okukkiriza Mukama netiwaka yange sigitegeera wano bingi nnyo ebiri ewaka biyitirivu nnyo programu yatambudde dda dakiika 10 nga sinayanjula naku za mwezi ziri 22 omwezi gwa mukaaga omwaka gwa 2021 njagala kwebaza Katonda olw'olunaku lw'olwaleero tugenda kusoma mu kigambo kye Bible and Politics ogenda kukwatawo owandiika ebyawandiikibwa byo w'osomera Bible study eyo ogenda kuwandiika ekitabo kya Zabbuli essuula ya Psalms chapter 64 from verse 1 eyo chapter yonna eyo eriko ennyiriri 10 ojja kuzisoma nze ngenda kusomamu ezimu naye zonna tuzeetaaga naye olw'obudde ate nyina ekizibu ky'okusoma si lwakuba simanyi kusoma naye nanaagira bwe mba nsoma ebyo byangoba mu literature bakuyita n'osoma akatabo oyimirira wali n'osomera abaana akatabo olulimi terusituka ebintu mba maze okukisoma mu bwongo kiyingidde naye ng'olulimi lugaanyo kyatula kati ebyo bye byangoba mu literature nze ne mwesonyiwa kati ne wano kyovulaba nti ennyiriri ziyintawaanya okusoma lw'ekyo naye tujja kgenda nga mpolampola mujja kuŋŋumiikiriza kubanga olumu mba neetaagisa okuzisoma olumu nsobola okujja nendwogera lwonna nendumalako nendunnyonnyola gwe n'ogenda olusoma naye neebaza Katonda kubanga era musigala nga mubitegeera seka poleni seka naye neebaza Katonda nti kubanga musigala nga mubitegeera era bangi mumpaliza nemuŋŋamba nti musobola kati ne yali tasobola kusoma Bible asobola ogisoma omu yaŋŋambye nze yange munnange bagimpa ndi mwana nga bantekako mikono naye mbadde njo nga ndi mwana muto bantekako emikono nembeera naye awo nga ŋŋamba Bayibuli yange bagimpa banzisaako mikono mpozi abaana bange be babadde bagisomaasoma awo nga babaana bagisoma kati tebereza bagimuwa mwana teyaddamu gitunulamu naye ng'agyagala nga temukwata ku Bayibuli yange aŋŋambye kati atandise kati okumanya Bayibuli nti erina amakulu mayitirivu nnyo era agyetaaga mu bulamu bwe so nebaza Katonda tiniwankubadde nanaagira naye bye mbasomesezza Mukama ampadde ekisa ne mubitegeera ekyo nkyebaliza Katonda era n'ekitiibwa kimuddire bwe walibaawo ekirinnemye ndigenda ne mugamba naye Mukama ebimu byagaana obudde bwabanga butono ate nanaagira naye ebyo bye nasobola awo oba onsaasirira kakati bingi nnyo ebiri ewaka leero sirina bulango bingi nnyo ebiri ewaka nyina akatambi kendabye nga Museveni asomesa Abaganda wankaaki simanyi wankaaki simanyi Abaganda ekyo ekigambo tebakitegeera ne ŋŋamba naye Mukama weebale
Museveni yagadde okutubulira biki byatukoledde, biki byakoze. N'atugamba nga bwe yaleeta obwakabaka bwa Buganda. Museveni olina emyaka emeka? Obwakabaka bwa Buganda bulina emyaka emeka? Naye abasajja bonna abaakeddwa okulya emmere ate bonna babadde bambadde masuuti. Kubuzeeko omuntu omu asituka n'amubuuza Museveni olina emyaka emeka okutugamba nti gwe waleeta Buganda? Waleeta Buganda ng'ogijjawa? Waleeta Buganda ng'ogijjawa? Museveni oyina emyaka emeka? Buganda eyina emyaka emeka? Naye bannange otyanga Katonda. Otyanga Katonda. Takyalina kyayinza kutugamba kyakoze okujjako okutubulira obwakabaka. Museveni ne bw'otandibaddewo obwakabaka bwe bwabasookawo. Obote gwogamba simanyi nno yabujjawo n'emmundu era ne bwe gyali badde emyaka emeka obwakabaka bwandiba era obwakabaka bwaliwo. Obwakabaka bwaliwo. Obwakabaka ne kabaka byanjawulo. Kabaka ng'omuntu obanga baali bamuwaŋŋangusiza n'agenda, obwakabaka bwasigalawo ate nga bw'amaanyi. Y'ensonga lwaki n'Obote bwamulema. Y'ensonga lwaki n'Amini yafugako ebbanga lye yabeera nabwo mu good terms era naye bwe yatandika okumangamanga naye bwamulema. Naawe y'ensonga lwaki kati entebe togituddemu oyimiriddemu nnyimirire kubanga kati wooli bukulemye. Gwe ne bw'onogezaako okutugamba gwe ojja osomese bannannyini kigambo Wankaaki. Gwe leko tugambe mbu Wankaaki kyali luwo. Gwe mpaayo ekigambo eky'Olunyankole nga Abanyankole mu mukiina mwekka. Nga ennimi endala tezikirina. Mpaayo ekigambo kimu nga kiri nga bali bakiina bokka ng'eno tekiriiyo. Tosobola kutusomesa mbu Wankaaki simanyi kyaluluwo, simanyi omubala. Kakati ate gwe basomesa emibala. Naye ebyo manyi kiki bijja? Tugenda bisoma wano. Omusajja ono alina ddiiru y'okumalawo Buganda. Naye nze ekyo nkyebaliza Katonda. Ate ne neebuuza lwaki teyabikola mu myaka giri egy'ekyenda? Yandibadde Buganda waalibadde ogikubako olubuto mu myaka gy'ekyenda. Kati senga gwe embuyaga ezikaza engoye. Naye era wojjidde weewaawo katutandikira awo. Wojjidde weewaawo kwegamba kakati gwe gw'omanyi Buganda okusinga Abaganda. Seba agambye bw'ati mbu wali ewa Mutebi. Wali ewa Mutebi. Kale Mutebi ojja mutegeera nno. Mpuliddeyo bu audio obutambula, simanyi eno lockdown, simanyi kabaka yafa, simanyi kati baagala, simanyi abali mu kyalo tebajja mu kibuga essaawa yonna balangirira okufa kwe, biki. Buganda eri omanyi emyaka Buganda gyemazeewo. Omanyi entalo Buganda zeerwanye. Omwali neeza omuzungu. Kati sebo Mr. Museveni weewummuze. Oba tusooke mu kyawandiikibwa. Museveni omanyi amalala gamususse. Ne bw'ayogera ebigambo bya busagwa. Ayogera ebigambo bya busagwa. Ekisooka amalala gaamujjudde awulira waali. Bayibuli etugamba bweti nti amalala gakulembera ekigo. Amalala gakulembera ekigo. Gwe walavuzeeko ku ggaali ng'oyagala eggaali ekkube gireeteko amalala. Gwe tuka mu kasitenseni awali abantu ota amayembe bagambe gundi ng'avuga eggaali. Gw'ojja okunyumiza abaana b'olizaala. Amalala bw'oba ogenda oggwa osooka malala. Kati tokyalina gossaamu kitiibwa. Ne kabaka agambye wali ku Wankaaki wa Mutebi wali eyo Wankaaki mwe mugyogera bubi temumanyi na makulu ga Wankaaki. Kale ssebo oba bo baakera ku makya ne bazimba olubiri lwabwe. Buli geeti eri ku lubiri ebeerako erina kyetegeeza. Buli geeti erina kyetegeeza. Buli geeti erina erinnya. Buli geeti erina ennono yaayo. Kati tokimanyi. Gwe bakakkanyeko mbunno basomesa Wankaaki. Kale ssebo basomese.
Wamma mwe bannayuganda mulabe eyo. Nze okusooka bena njagala kwebaza Mukama mbadde ndi awo ne mpuliriza akayimba kakaddeko kafulumyeko ko kemabega katono. Naye nga ka Nduggaani Fred Jofre Ndugga ono omuyimbi ono wa bintu bizibu yani. Ayimbye akayimba n'agamba Museveni oli kizibu, Museveni oli kikolimo, gwonzitoyerezezza obulamu. Olunaku lwe nakukwata mu ngalo future yange lwe yafa, n'abaana bange babonaabona nsula ku lubalaza kwolwo landiroodi lwe yangoba kuba nakukwata mu ngalo. Ekyo bulijjo kyennyini. Hassan Ndugga weebale nnyo maama, weebale nnyo mami. Hassan Ndugga gwe bwe batonna badduwulira ng'oyagala odduwulira genda ku ASP account si page, genda ku account gyeruli ndutaddeyo. Omusajja alomboza ebintu n'agamba Museveni omuntu ayagala ebizibu akusemberere. Nze lwe nakusembe agambye nayina olaba n'omubanda eyali ampa ku kikomando waakiri naye yangoba newuwe ntyayo. Teyangoba newuwe ntyayo kubanga ngendeyo mu mugambe kinga nakukwata mu ngalo. Kati Museveni kwotegerere ddala nti oli kikolimo. Jofre Ndugga ani oyo Hassan Ndugga lwe yavaayo yasooka n'alyoka atuwaanira Museveni. Natugamba ati kati Kyagulanyi ajja obuzzi mu buyinza ate gwe tubatuwagira ate ng'oli ayina agaba atoola n'akuwa. Nammwe mubeereemu nze ndiwo okukola ssente ono aziyina mpakati. Oli bw'ali bazze tulibiraba naye ono wakakati ye katize kakati kati. Kati ate nfunye omukisa ogutambulako naye mu Tureke akubye oluyimba lulambo lwa Tureke. Agamba ekisirani kye kitandika akutte Museveni mu ngalo. Bulijjo mbagamba Museveni kikolimo nga muwakana. Bulijjo mbagamba Museveni kikolimo nga muwakana. Bayibuli egamba obujulizi obw'abantu ababiri bukakate. Kasita omuntu akyogera n'omulala n'akiddamu. Obwo obujulizi bukakate nga Bayibuli bwegamba. Museveni alinga sitaani yennyini. Omanyi sitaani akola bw'ati. Sitaani bw'aba akukozesa. Sitaani bw'aba akukozesa. Obeera darling. Obeera darling. Akuwa n'ekifaanana okubeera omukisa. Atandika okukuwa ekintu n'abalala ne bakwegomba. Nakiwala Kingi abadde alina ggwe ekitiibwa awo ng'okimanyi. Nakiwala Kingi sitaani abadde amukozesa nga Nakiwala Kingi alina waggulu w'amateeka asobola okukugamba omwana fresh kid yakuba n'oluyimba lulamba n'amugamba bambi ng'omukazi alaalidde omwana amugamba bambi. Najja ng'omusajja yafa waliwo bannamwandu babiri nga Nakiwala Kingi alina obuyinza obugamba gwe si gwe nnamwandu omutuufu si kooti gwe fuluma kati gwe aba asobodde okumatiza Nakiwala obulungi gwe obeera nnamwandu omutuufu. Najja nakusanga mu nnyumba n'agamba gwe fuluma kati gwe yingira. Si wa kika kyammwe nga Nakiwala si wa kika kyammwe aweereza sitaani n'amwawuliza ku kifaanana obuyinza. Naye sitaani bw'akumaliriza bw'ati gwe bw'akuvaako akwata mulala era gw'oba oweddi okujjako era lwaliddamu ng'alina kyakwetaaza era asobola okukukima. Bulijjo tubibagamba nga temuwulira. Nadduli ali eri awanda muliro nga wano Nadduli yatugambanga sandaliza it sandalize pwa Museveni bw'omulaba adduka. Nagamba Museveni oyo omwana Kyagulanyi awummule. Naddamu okumulaba ng'agamba bw'ati naye ndyose nemba nga nkaddiyeemu ku mulembe gwa Museveni mbadde ngenda kufiira mu kkomera kuba sinza kukkiriza Museveni kummanyiira bw'ati. Naye lwakuba nkaddiye sikyasobola kitalya kanneewummuze. Yamumala gyamukozi kati gwere kankubuulire kino kikwate kuva ku nze. Era Nadduli bw'oba okaaba sirikagamire Nadduli gamire tokaaba. Waliwo omuntu
nkibatandikire nti ate kintomeredde wano nabadde nnyumya na muntu kintomeredde wano kisobola n'okukyusa puroguramu yange ey'olwaleero. Waliwo omuntu eyakolewa Nadduli waliwo omuntu eyakolewa Nadduli nga azimba akola ebintu nga kuwayalinga amasannyalaze ebyo ebintu bwe bityo ng'ayingira ne mu kisenge kya Nadduli n'ayingira mu kisenge kya Nadduli. Kati kambyogere nasanga empapula mu kisenge kya Nadduli. Empapula ezo zaali nkadde naye ono omulenzi olw'okuba yali asoma mangu yatunulako bw'ati n'asoma n'alaba olupapula nga luliko 50 ya master plan Nadduli, era Nadduli sirika, era empapula ezo oyo omulenzi yazibbayo. Ate munaamukwata kati ali bweru. Ali bweru. Mbyogedde. Nabba empapula mu kisenge kya Nadduli nga kuliko n'amanya nga Nadduli nga yafunako kopi ku 50 ya master plan. Nadduli sirika, leka mutabani we yaba ayogera. Ye mutabani we ayogere kuba ye tiyabimanya, ye tiyabiriimu. Gwe Nadduli sirika toyinza kati kujja olw'okubanga bakusudde nojja notandika nze bulijjo nkuwulirizanga era byeyogera kasita nkitegedde nkugambye empapula ze eza master ye eza 50 ya master plan jangu ozibuuze nze kati nze nziyinako kopi. Eyazitwala waali nkugambye waali kakati gwe wakana kati Nadduli sirika gw'omu ku bantu abaliddemu Buganda olukwe. Gwe obadde oteetera mu 7 ng'okimanyi nti bye mwateesa bya myaka 50. Bwe mujja mutugamba birala mututwala mu kalulu naye nga mumanyidde ddala mugenda kukabba. Nadduli layiro. Bino bye mbagamba sibagamba simanyi mbuno nawulidde WhatsApp group. Mbu simanyi audio etambula. Nedda eno si audio etambula. Njogera n'omuntu bwe tuti. Nga ine empapula za Nadduli nga yazijja mu kisenge wa Nadduli. Kati gwe Nadduli empapula ze zaabula zibuuze nze. Kati nze nzirina 50 ya master plan. Kakati sirika kubanga mu 50 ya master plan okimanyi kiri automatic. Mu 7 yali tasobola kumalako 50 ya nga tannaba kugasimbagana ne Buganda. Si ne bannamawulire. Gasimbagane ne bannamawulire eyo ya radio Simba. Gasimbagane ne Buganda. Kati Buganda ekaaba lw'abantu abalinga mmwe bannadduli kubanga 50 ya master plan zine empapula za myaka gya 8 nga Nadduli gwe zitereka mu nnyumba. Ngera buli kye mukola okimanyi olw'okuba bakutuuza ku mmeeza wali bo ne bayisa just okukuyita okubatuulamu n'olowooza mbu nno obafaanana. Layiro kituufu oli jjajjaffe oli muntu mukulu naye ebyokulwanirira eggwanga omanyi muntu gy'oze lwakuba tuba respectinga. Twaba respectinga nnyo kubanga bwe batyo bwe baatukuza nti omuntu omukulu bamurespectinga. Kati ffe tubonaabona. Abaana baffe babonaabona. Tuwaŋŋanguse tuli mu buwaŋŋanguse. Why? Twarespectinga emigunju, emisege, egyayambala eddiba ly'endiga nga munda muli misege. Kati otulaga nga bw'olwana ennyo, simanyi Buganda, simanyi Ssaabasajja Kabaka, simanyi abavandimwe. Sirika! Abavandimwe baakuteresa master 50 ya master plan ng'eri mu kisenge kya Nadduli omusajja Omuganda. Kati Nadduli sirika. Nadduli sirika. In fact, good enough nina ennamba ya Nadduli. Nina ennamba ya Nadduli omuto. Waliwo omuntu eyampa ssente. Naŋŋamba ssente zino nti yampa ssente za nani. Yampa ssente za Nakato. Jeno Nusifa Nakato. Naŋŋamba eno ennamba ya Nakato mutereko ssente ze. Eno ennamba ya Julius Katongole. Eno ennamba ya Nadduli. Ennamba ya Nadduli njirina. Very good. Era ngina mukubira. Nkijuukiridde wano. Nadduli omuto.
nkijjuukiridde wano namusindikirako ssente kula kuba saamubuulira ne mugamba nti noba biki nze nagira bugizi bwe nti nengabanyamu ssente naye ng'oli azintemedde kuba ayagala nnyo Nadduli oyo omuto amugoberera nzijjukidde ennamba ya Nadduli njirina Nadduli omukulu sirika bulijjo mutukola ebintu ng'olowooza oli nabo kati bakusudde ku kasasiro yesaawa mbagambye nkijja ku kiri era ne Mukama yeebazibwe ne by'okulandukalanduka nga njogera anti nange endegesa ekyo kye kibinzijukiza nkugambye gwamaliriza wano bw'aba akukema awobeera ddalingi sitaani bw'aba tannaba kusuula mu mutego ng'akyakukema bukemi awobeera ddalingi edda waliwo empeke mwe muli baana bato temulabye ku mpeke waliwo empeke baali bagiyita Kamakwini Chloroquine Kamakwini yali ewunya omusujja gw'ensiri ng'era eriko ekifaananyi ky'ensiri is it Chloroquine Kamakwini mwe temwalabako mpeke olumu nali mwana muto ne bantuma ku dduuka ng'omanyi neerabiralabira nnyo ontuma omunnyo ne nkuletera ebinyeebwa kati edduuka liri wala nyina ekipanka kyange nze nga nvuga ekipanka okuntuma obutumi ne bwontuma eggulu kati bangamba wire teweerabira tukutumye Asporo ne Panado owulidde nti ye nenkwata ekigaali nengamba nebino ebintu ngenda kubyera tukutumye eki Asporo Panado Asporo Panado nendyoka nsimbula ekipanka nagenda nnyimba Asporo Panado Asporo Panado Asporo Panado waliwo olugendo nga luwanvu nvuga sipiidi ebyo ebiseera emmotoka ezo zaali zidduka ezo gwe nga bw'ogiraba dduka giviire bw'otagiviira gw'omanyi ntuuka ku dduuka nga sikyasobola byawula ow'edduuka nambuuza ne muwa ssente nambuuza bwakutumye eki kati nga babyeroobye sikyasobola byawula naye ne mugamba batumye Asporo Panado baaseka enseko kate baffe nga sikyasobola byawula nampa nenkoma wewaka kati ebyo ebiseera ebyo bye byalimu eyo empeke gye mbagamba eya Kamakwini simanyi Chloroquine yali eriko kasukaali yali ekaawa naye nga kungulu eriko kasukaali kati nga bw'olobera ku kasukaali kali muganda wange olunaku lulamba tojja kulya kintu nga kasitolobera ku kasukaali nogamba mbweraalireko mu kamwa owedde ng'esinga ekigaji njijjukira bulungi yali ya bbulu era nga bakubuulirirako kituufu eriko kasukaali naye yasamma bulungi bwote ogikasuka eri ku kamiro kali akatowe nonywa amazzi negenda kati gwe kakutanda ogiteeke wano akasukaali kasaanuukire ku lulimi ojja kubuulira akusemberedde ng'empeke eri ekaawa oyo ye Museveni akuteerako kasukaali wano nga mukyakola mwe oyo ye sitaani ekibi kiwoomerera ng'okyakirimu muganda wange ekibi kiwoomerera n'obeeramu n'okujooga n'ojooga nolowooza nti gwe mugezi nnyo ne mukukuta n'okukuta nodda ku ddyo nodda ku kkono n'ogirabo ekibi kiwoomerera kiriko kasukaali naye olunaku lwe bakukwata nga kasukaali kaweddeko olwo sitaani akumaze gwakumaze kati ayagala kwanika kwolwo lwotegeera nti sitaani si mwangu kati ne Museveni wano akuterako kashuga akuterako kashuga awo n'olyoko n'owulira nga gwaliwo naye muganda wange obudde bukinkya ne bakukubira essimu ne bakugamba ssebo tubuulire loli wali ne Pulezidenti Museveni wali wobadde n'ogamba n'obuuza Museveni yaani mulowooza ensi ekoma ku Museveni kati ndya wa Museveni naye nga luli watugamba mu Uganda mwonna temulimu muntu alina magezi nga Museveni era temuli alina future Museveni yekka yasobola okufuga Uganda ffe ne tusirika
ffe tetukyerabira. Abaganda abo bagezi gwolaba Museveni bamanyira, naye abaganda bagezi bagamba bwe bati kyerabirwa mwogezi tekyerabirwa mugambibwa. Omuntu ayinza okujjukiza nti munnange wagamba dokita Faza yakisusiza ate naye Faza yagambye bwati ebitabo waliwo abasajja ba filosofu abawandiika ebitabo. Waliwo filosofu abamuyita Robert K. Yagamba omukadde oyo mukwateko ono omuvubukavubuka ye muwe haaga asobole okunywera. Buli omu waali agumye munne. Robert K yabyerabira. Robert K yabyerabira. Ate nammwe ekyo ekitabo muti mwakisomaako nze nkimanyi era nze nakitegedde nzekka. Ono omukadde ye mumuwanirire kubanga tasobola kutambula, ye mumukwateko. Kati yo oli omuvubuka ye mumuwe ku kahaaga buli omu agumyawo, buli omu agumye munne. Nengamba wabula ono Faza twasomera mu ssomero limu, ekyo ekitabo baakitusomesaako ku ssomero kya Robert K. Kati ye Robert K yabyerabira nti nno yabyogera. Abaganda kye bagamba kyerabirwa mwogezi tekyerabirwa mugambibwa. Omusajja yakera ku makya n'atugamba bw'ati mu Uganda temuli mwasobola kufuga Uganda. Kale alina vision ali omu konze bane katono omusajja n'amala afiira wano Uganda bagenda gigatta ku Kenya. Bannakenya bo batufuge kuba bo balina aba vision bangi. Ffe tuyina omu oba batugatte ku Congo oba batugatte ku Tanzania kuba yo Tanzania erina aba vision bangi kuba ffe tuyina omu. Waviirawo abasigadde ffenna tuli mbuzi. Nengamba Professor kakyogedde kituufu mu Uganda temuli mugezi. Ate nze yali yesoboddeyo ebiseera ebyo nali nkyasoma nga ne constitution tenzikiriza emyaka yagiwanika giri 45 olwo nga tebannagikwatako. Nengamba nze mpulira nandibadde ensobola naye ndi mwana muto. Kakati Katonda bw'atuyambira nono omusajja n'afa tugenda kubeera Abatanzania. Waayita mmeka ng'omusajja gamba bannayimwe Bannayuganda mujje mbabuulire. Era najja ngera bwe najja ku luli ne ku luno najja n'agamba kambabuulire omusajja yanneetisa ekitereke kye nali simanyi. Yanneetisa ekintu n'entambula ng'ekintu sikimanyi n'enzunga n'oguntu ng'oguntu sigumanyi. Omusajja mutemu nnyo anzitidde n'omwana wange. Yasindise n'abantu ewange ne bakuba ebifaananyi buli kintu n'amapaapaali baagabaze. N'amapaapaali baagabaze. Nengamba bannaye kati ekituufu kyeki ne mubuuza mu Uganda mulimu alina future. N'agamba mpulira nange ensobola. Ne mubuuza nawe olina amagezi agafuga Uganda nti nange ensobola. Era lwe nabeeranga mu State House nalingizangayo bwenti entebe nengiringiza naye ndaba nga njijaamu. Ne mugamba muzeeyi wummula. Professor wummula. Era ne yeewummuza simanyi oba yafa oba gyali sijjukira simanyi bimukwatako. Naye luli baamuteerako kashuga ku mpeke ekaawa. Kati ali eyo takyasobola kulya, amatama gakaayirira, empeke yayimiriramu mu kamwa. Beti Kamya nazzeemu omulaba ng'agamba munnange byebyo. Wamaka tugende mu maaso. Mbadde mbagamba Museveni alinga sitaani. Wano bw'aba akukozesa akomeza obwebindu. Museveni yatijja ne Nantaba wano ne bakikisussa ku kamera. Namubabuulira wano samubabuulira ku wano olulala. Nantaba n'afuuka Nantaba n'enjogera n'ekyuka ng'eddoboozi lya Museveni ddala. Ng'erya Museveni ddala n'erya Bannayuganda ddala. Mumujjukira ku muzindaalo. Muzeeyi munnange abantu bo muzeeyi. Nammwe musirike muzeeyi ayogera. Musirike tuwulire muzeeyi bw'agamba. Muzeeyi ogambye otya wamma mukwano? Muzeeyi wamma abantu b'okulya ennyama. Abagayi muzeeyi bali omuceere. Ekikulu nammwe muleekaana. Wamma muzeeyi genda mu maaso. Juzi yabadde ekyankwanzi yagambye bw'ati. Mmwe bengenda okulonda saagala mweyise nga Nantaba. Nantaba yali muntu mubi nnyo. Saagala muntu wano akuma balondeddwa kati ne bengenda okuwa. Wamma ddadi. Wamma ddadi ogambye eki? Ogambye eki mukwano? Kati akuutira bano.
temukola nga Nantaba. Nantaba mukazi wattu takyatambula, yasimatuka k'okufa, simanya ate abadde bamusse. Poliisi yakera ku makya ne tugamba abatemu ababadde batta Nantaba tukubyeko omu. Enkera n'ojja n'otugamba Nantaba jangu okole statement twasse omuntu abadde tagenda kukutta. Kati ebyo nze nabikomaawo saabitegeera. Nantaba yagamba bagenda kunzita, kubagenda okunzita kuliko bajjeno 3. Omu muganda wa Museveni. Nantaba nga yayogera omu muganda wa Museveni, omu mutabani wa Museveni, omu yagundi abanzita bava mu First Family. Yayimira mu parliament n'agamba bw'ati nga bwe battaani Nebanda ne mama wa Nebanda yankwe n'angamba mwana wange weegendereze eyo family yatta Nebanda ate naawe egenda kutta weeberere mu kufulo ya parliament. Wano yamuteerako kasukaali ate bino mbigamba mmwe abaliyo kati bannabbosa. Nabbosa olabye tokyalinamu mbiro. Simanyi bw'onodduka kuyingira Lubaga kuva eri wansi odduke ng'otugamba nti bannange omusajja mmalawo. Ku myaka egyo emikadde tetumanyi bwe kigenda kubeera. Byonna bibaddewo naye era temubiraba nti bannange omusajja ono atuteerako kashuga ng'alina kasita amala okukwonoona n'okusuula wali genda obuuze endugga. Omugenzi Ronald Mayinja yali tannaba kufa, yali w'amaanyi ng'ensi emutya. N'okuziika kwo tetwakumanya bayira wesimanyi oba yafa oba gyali. Tugende mu kyawandiikibwa kubanga obudde bugenda. Nze enjiri yange gye mbabuulira ennaku zino egamba bw'eti. Katonda tumwetaaga yekka yasobola okutusomosa. Nkugambye ono omukyala gwe njogeddeku wano afiiriddwa omwami waali e US. Si kuba nti essente tezibaddeewo. Beerobozza n'amalwaliro ng'e Masaka biganye ne bakola zi order mu Kampala ne basola Lubaga yeebawadde ne bagamba mumuleete. Ne basooka ne bakubaganya ebirowoozo ne bagamba nedda temumutwala olwo olugendo luwanvu wanaatuukira nti nedda mumuleete. Lubaga yeebaseeyo eddakiika essaawa ng'emu. Ngenza okuwira ng'addamu aŋŋamba nti afudde. Kati ate nno bulira kuba abadde omwami abadde ayina abasawo mu nnyumba ye ayinamu abasawo. Kati bwe nkugamba nti Uganda twetaaga Katonda si bamusobya. Kubanga waliwo abatudde mu kyama kati gwe abadde eyasomye eddeeno Zabbuli ogisomye n'ogiwulira nga Dawudi ayita Katonda nti jangu onnyambe. Kubanga waliwo omugenzi Mayinja nanga nti simanyi oba gyali. Simanyi oba gyali. Omanye Uganda abantu bafa ggwe. Twagala Katonda ajja ataase Uganda. Kubanga bano abasajja batuula Bayibuli egambye wano Zabbuli eno eyogera. Egamba bw'eti. Nyina enyiririza enjagalamu ennyo okusinga ze njagala okunokolamu. Owulire eddoboozi lyange ayi Katonda. Mu kwemulugunya kwange okuumenga obulamu bwange. Emmeeme yange okuumenga obulamu bwange n'emmeeme yange okutya omulabe. Onkweke eri abakozi b'obubi. Ontaase eri abakozi b'obubi abateesa mu kyama n'eri okuyogaana kw'abo abakola ebitali bya butuukirivu. Olwokusatu, abawagadde olulimi lwabwe ng'ekitala. Museveni bwe luli twayogera yakola quotes 2. I will crush the Baganda. Abawagadde olulimi lwabwe ng'ekitala. Abantu abasinga okukola ebintu bamala byogera.
Bayibuli egambye nti waliwo ne lwe batuula mu kyama ne bateesa okutukola obubi. Basooka ne batuula ne mu meeting ne bagamba kati Buganda tugimazeewo tutya. Buli omu n'aleeta ebirowoozo. Hey, kati yo Buganda tugisaleko tugiteeke mu kafiyu mu lockdown kula COVID-19. Kati yo mbalala ekole nene eno banabe no bo tubaleke nti kati yo Buganda egende mu lockdown. Ni meeting. Bafumba ne kacyayawo ne banywamu bali mu meeting mu kyama Bayibuli yegambye bateesa mu kyama. N'olulimi lwabwe balina olulimi olw'obusagwa. I will crash, I will finish, ninja kubamaraho. Grupu ya Kyagulanyi teruho nyowe ninja kugimaraho teruho. Yagamba ina fayiro, buli omwamu ina mu fayiro. Era asobola okumanya nti Sserubogo ali Kayunga, era naafuna abatemu ab'e Kayunga. Ne batambulira ku Sserubogo emyezi 2 okumakinga sure arotatingira wa. Nze mbagambye ndi mu security, ne Uganda nakola mu security. Ate ennyumiza kinze nkulidde mu security. Omuntu akutambulirako bwati n'amanya sawa bwezi tabeera no sawa bwezi tabeera wano okulya alya wano kino kye kimuwoomera atambula bwati azuuka sawa bwezi takola bwati bagenda okutuuka ku ddiiru eri yennyini ey'okutta nga bakansolinga dda ddiiru endala nga 12 nti ekyokulya kyo kiganye nti kubanga ebyendya byo bizibu wasanga waalya talina waalya walubeerera gwolowooza Robert K. yakola bwati ajja buzinga avuga hamaye escalade nasimba ku kkubo gwe mukazi gwe teeka mu ekigere kati gwe leeta lumonde oyo Robert K. toyina bw'omuwa butwa ate otya ekigere akirya ku mabbali g'ekkubo gwe omulinze mu Serena ayima tojja mufuna. Nkugambye Robert Kasimba namugamba mwana sala wanugira bwoti gwelete ekikomando ye naavaawo kati yo ne bagamba ono obutwa tebujja kusobola ono ye tajja kusoboka wano tuyiye kirala kati bamala ne bakola zigundi paka lwe bamaliza ne bagamba nti kati kino kye kijja okukola nti Jeno Katumba wamala afulume w'essaawa nga 2 kati bwafuluma ne bajja bwe bati bwe batuuka wano ayina waawo omutaka gwabuuzaako kati mu kulinnyamu bwati nga babuuza omutaka tubikula akabaati kiba tekibaddeewo ku olwo Bayibuli egambye basooka kutuula mu meeting ez'ekyama nabagamba Bayibuli nti omusajja alina n'olulimi olw'obusagwa olulimi nagamba nja kubamalawo n'abamalawo n'abatandikako nga mulaba muti olunaku lumu oli n'amutugisa omuguwa n'abageesera n'afa nga akaaba lubuto bannanga olubuto Wameri naye ali eri akaaba lubuto Segirinya akaaba lubuto olulimi olw'obusagwa luwagaddwa lulinga kitala. Naye ne Dawudi bwe yabituukamu bino nga waliwo abamuteeseza Dawudi yagamba kati Mukama jangu gwe obunnyamba kubanga waliwo abateesa mu kyama. Jangu otutaase gwe wekka asobola otutaasa. Abasumba babalokole nabagamba ne mbagamba mudirinze n'omusajja muzibu kati kasukaali kaweddeko. Nabagamba kati kasukaali kaweddeko. Waliwo omwana wandise n'agamba Muzata wummula mirembe kubanga mu kiseera bwenki tetuwulirayo statement ya munnaddiini. Muzata wummula mirembe kasukaali kaweddeko kati budde bwakukaawa. Bapasita babula kwegaana nti si bapasita kati nabalabula waliwo video era abaana bajja zitemayo nabagamba ne ngamba abasumba babalokole abasumba babalokole mmwe mumezezza Museveni obw'ebintu ekereziya yo yagezaako nemubuulira obuyisiraamu bwo bwe baalabanga nga bigenze bityo bwo ne bweyawulamu obweno ne bumutembeeta obweri bwo ne bugamba nedda katuyimirire ku lw'abantu bo ne basigala nga boogerayogera era be basinze okusuulamu emiduli.
emiduli gyonna giwamatuka kibuli oba olyawo nga gujja guserengeta okuva ekibuli waggulu nti oyaani nti muzaata ku ttaka oyaani kirya mumwalaba ku Sheikh kirya bannange omusajja oli yali mukkakkamu nga bw'olaba Kaliisa kati basajja mmwe mazima okujjako nga temulina mitima Kaliisa mwatta waaki kale ye muzaata nzikiriza ye yali abagambako naye bannange Kaliisa kasukaali kaweddeko olwo kasukaali kaweddeko ne bagamba abasumba b'abalokole kati muli awo naye Mukama mulungi Bayibuli egamba bweti kino kyawandiikibwa nkibabuuliddeko ebbanga ddene Bayibuli egamba bweti nti Herode yakwata Yakobo n'amusalako omutwe Yakobo muganda wa Yokaana nti yagolola omukono okukola obubi ekkanisa n'abakola bubi n'abayiganya ekkanisa n'etuula ne bakwata Yakobo ne bamusalako omutwe ne baguleetera ku lusaniya ku sowaani kabaka yasanyuka naye nga Yakobo yalinga amubuulire namugamba gwe oyagala muka muganda wo n'omuzaalamu abaana ekyo kibi nnyo omusajja gwe Mukama akuwala n'okwagala muka muganda wo n'omuzaalamu abaana buli lwe yagendanga ku bukedde n'akyogera n'amugamba pulezidenti kino kibi n'amugamba kino ekintu lumu baali ku mbaga y'okuyita kaawo basanyuka ng'abuuza omukazi nkukolereyo kiki kyemwagala kikyemwagala ng'omukazi abuuza omwana bane kakati kiki tubatusaba nti simanyi oba yabuuza mwana ne ng'omwana batuwa omutwe gwa Yakobo ku lusaniya ng'omukazi akooye omusajja buli lwayogera amugambako nga bino bye ŋŋamba makula oli sitaani makula ogwo muzimu ogutambula jjo namulabye agamba wano nze kati nze ng'omusajja wange ng'ayambala bokisa simanyi eriko Bobi Wine mbu simanyi ayambadde Bobi Wine oyo omusajja sisobola mumuzaalira mwana taata w'omwana wange tasobola kwambala Bobi Wine ne ŋŋambala boono makula kiki omuntu kyasobola okukulabirako oba obufumbo bone bugingo kiki omuntu kyasobola okubulabirako nti njagala mbeere nga bugingo ne makula bugingo abantu be ya inspiringa yaba inspiringa ali ne Teddy abantu bugingo abamwagala bamwagala ali ne Teddy olunaku gwe mukazi gwe walinye wa bugingo amafuta ga bugingo lwe gaggwawo wabula buli lwafuluma Bayibuli egamba bweti yekunkumulanga bulijjo kubanga olede Bayibuli yagisomesa mutwe gwe si bwe kiri era eby'omutwe gwe abyogera naye eby'omwoyo omutukuvu tetukyabiwulira era kino nkibabuulira bugingo takyatubuulira kigambo ne tukiwulira tusobola omulaba kuba kati yafuuka filosofa ne Makerere Stella Nyanzi dokita era olumu ayogera amagezi gwe bw'oba oyina ekikusobedde mu sekisi ng'olina ebintu ebitakwataganaawo gwe kubira Dr. Stella Nyanzi filosofa mulamba researcher kati ne bugingo awo we yadda wabula mukazi we namulabye ng'awalampa Bobi Wine n'eŋŋambala boono Bobi Wine azuukusiza nsi yonna nalaba okwekalakaasa kw'abazungu nga bambadde Bobi Wine bayimba people power beenunula beerwanirira abaddugavu abazungu bayambako abaddugavu okwerwanira mu US bambadde Bobi Wine bagamba people power nabadde njogera omukyala yangambye kino okwekalakaasa kw'abaddugavu kwatuyambako omuzungu bwagezako kukugiragira nti kyosooka okumugamba oyogera nnyo n'omubuuza because I'm a black nagamba no sikye no nadda bambi okitegedde naye ebyo byonna byalimu Bobi Wine labono natunulidde makula n'eŋŋamba laba sitaani eno gwe mukazi gwe kati wafuuka Uziya ku Kanani nkimanyi naawe ebyo ebintu bye weekozaakoza bye weereeta ku TV mbuno olage kubanga simanyi mbu oyina simanyi mbuno omukwano n'ebbaawo simanyi mbu yaggulira akaleega ka miliyoni 2 mugezako kukopa Babi ne Bobi ebyabwe biri automatic era mugezako twaganga bwe mulina omukwano ennyo ne bugingo byonna mukanika bikanike bwe mubikola tuulya twagala kusesema tuulya n'emmeme tusinduukirira
olaba ne bwoyogera obwogezi nti gwe Makula Bugingo tebijja Teddy Bugingo. Teddy Bugingo erinnya oliwulira mbu Makula Nantaba Bugingo gwewira bikwatagana. Bugingo musajja wattu guleka nkubulire omwana omu yafuna vision ngeri bweti ngoyo mukazi akwata Bugingo ku mukono amutwala agenda bayingira mu ssabo. Deka nkyogere ate kirabika guno mulundi gwakubiri omwana namugamba pasita toyingira eryo ssabo. Bugingo namugamba mugamba nte mumugamba nte mumugambye banaye mumugamba ndeke mumugamba nte oyo musajja oyo mukazi yakwata spiritual life ya Bugingo lwakuba bambi Bible egamba nti waliwo abalaba naye nga tebalaba balina amaaso naye nga tebalaba ne Bugingo takimanyi. Ffe twayingira mu kusaba Bugingo olunaku lumu kimutajja tuuka bino Nigeria ebyo byomulaba Omunigeria atuuka ne kimuvaako n'abuuza gwani naye gwabuuza nti gwani yamuzaaliramu dda n'abaana yayawukana ne mukazi w'omukulu era n'abuuza bannange gundi aliwa mama Ebeni aliwa mame nga bayawukana emyaka 15 emabega n'abuuza gwani wanonye ekiwano era omusajja adduka ne sapatu azireka wadduka kuddeyo kunoonya mukazi mujja kulaba Bugingo ng'adduka emisinde si yalina ebitege enkobogo abali mulabisaawo baalibera mu saati yokka nange simanyi addayo kitende. Nkugambye omwana yalaba vision nga Bugingo agamba bannaye munyambe mumugamba ndeke. Nkyogedde ne Bugingo bw'oba okiwulidde yingira mu kusaba osiibya banno oba bannaye musiiba biki ne musiiba siiba weekutuleka ekintu ekyo. Oyo mukazi mbu nze ng'omusajja nze nzaalira omusajja ayambadde Bobi Wine gwe mukazi gwe okyalinamu amajameka bw'aba si Katonda ng'oggyeko makeup jjako makeup ojje mu kamera tulabe okutwala ntwala Nandujja okutwala ne baba nterawo babiri ntwala Nandujja mbunawo walampe Bobi Wine kati ogenda zaala ki njagala ombulire Makula ogenda kuzaala ki kyotazaalira Ssebuguzi olaba Ssebuguzi gwewasokako Martin Ssebuguzi neba naye Makula ojoza abasajja abo Martin Ssebuguzi yali second in command ye tuwamuzaalira ogenda zaalira Bugingo kale muzaale mwali Bible yagamba muzaale mwale mbu tumuzaalira gwani wamu olunyiriri olulala. Bible egambye bweti twakomye ku lunyiriri ki nti bagumyagana olwokutaano bagumyagana emyoyo mu kuteesa obubi bateesa okutega emitego mu kyama boogera nti anaagiraba yaani bateesa mu kyama nga bwe bateesa ne bagamba tewali agenda kukimanya Sserubogo tusobola omukima kubanga twamulabye essaawa zaatambula Sserubogo tusobola omukima bateeza olwo omutego ne tumutuga nga tewali alabye era ne bagenda nga tewali alabye anti era be bakola postmortem report ne bagamba Sserubogo yeetuze bateesa mu kyama ne bagamba nti Katumba omatu kawesi tusobola omuba amasasi ne watabaawo atulaba. Bible egambye batula ne babikola mu kyama Buganda tusobola ogikutula era bannange njagala nziramu mbabuulira abantu abafubutuka mu Western Uganda distance mwe distancing awe okuva ku bikolwa bino nze sala yange gyensaba ninga eyagirabye eggulu abasajja babadde bagenda okwekuba amasasi naye omupoliisi omu yankoze bubi
ate ofunguwa otya gundi akabati ng'osemberedde abakulimu ate bw'oyagala okuba oba bano abantu babatendekerawa bw'oba onookubadde emabega ebigere nga biibyo abayimiriddemu ate afunguwa seefu mbunna akube osi ne bamukwata ne bamuggyako mu magaziini bulijjo nsaba ne ngamba Mukama leka beekuba amasasi nabadde nkirabye bwenti naye basajja mmwe mwenenye kuba mugenda kwekuba amanda olunaku lumu sajja bambye ennyindo zagenze zitonnya nabadde siinaako sayidi nze kasita beekuba amasasi simanya ani yabadde omutuufu simanya ani yabadde omukyamu naye osi babadde bamukubye ate mukazi oyo mukazi si ye yakola statement ya Honorable Segirinya gwe babuuza ebibuuzo ebingi ennyo Segona Honorable Segona yamubuuza mu kkooti ne yeegana sinze ASP akugenda kata ne ŋŋamba mubuulire nze ASP nzekka yamubuuza maama kweno statement gye wakola luno oluzungu lwa ASP luno ddala gwe wagikola mu luzungu luno olufu sinze yagikola n'amubuuza ani yagikola nange simanyi ddala oli ASP n'agamba ASP yagenda kata ASP taliiwo wano konza kyekyo eggulo musajja yabadde amubye amasasi ne ŋŋamba Mukama naye era Mukama nkyakwebaza wanudde Mukama tujja kuwulira mu barakisi Mukama twagala tuwulire ku zi barakisi nga bakubagana Mukama twagala bakubagane mu poliisi bakubagane mu SFC bakubagane everywhere Mukama bakubagane eggulo kaabuze katono naye omusajja ennyindo zagenze zonna zijjudde akanzaali akajjingo bamubye akanzaali ne katonya naye yankoze bubi mu kifo kyo bw'oba okuba osooka nodda emabega ebigere 3-4 ate yabadde agenda kuba te ng'agize abayimiriddemu omwangu n'amuggyako magaziini awo emmundu ebeera efuuse muggo kati bamubye emimwa nga talina na bwe yeekyusa kamaleyo ekyawandiikibwa obudde bugenze olunyiriro lw'omusanvu lugamba bwe ruti endala zonna nzibuuse ojja zisoma zonna olw'omusanvu lwengenzeeko naye Katonda alibalasa balifumitibwa n'akasaale nga tebalowooza naye Katonda eno Zabbuli Dawudi yali agiyita Katonda kumulwanirira okulasa okumanyi okulasa nga bw'olaba akasaale n'oyimirira n'oteeka omuntu mu tageti n'omulasa twabikolanga mu kiraasi okwata rubber band n'oteekamu akayinja oba akapapula mbuno basoma nnyo bano bakasoma n'oba akapapula ku mutwe oba ejjinja n'omulasa nga tategedde Bayibuli egambye Katonda bano abateesa mu kyama bano abateesa mu kyama bano Mukama balase nga bakyali mu miitingi zaabwe ze bateeseeza ez'ekyama kyenva mbagamba bannayuganda tufukamire twegayirire Katonda kubanga Katonda agambye nejje bateeseza ebyekyama abeera abalaba gye bateeseza ebyekyama abeerayo nga bateesa ebyekyama naye Dawudi yasaba n'amugamba Mukama bwe bakusimatuka ne baveeyo ne batuuka eno nyinza obutabasobola naye balase nga bakyali wala obalase nga tebategedde nga nkugambye n'omusomesa olumu nga tumutwaliramu omusomesa abeera wakati kajja wepa abaana ne baseka ne beebuuza mu kiraasi mwonna kadewa olwo nga naawe oli mu kuwandiika wamulasizza byawedde awo P4 P5 P6 egyo emyaka egyo kati mu secondary ebeera senior 2 eyo yo senior 2 bw'ogiraba dduka Dawudi yagamba Mukama bano abantu balase nga bakyali wala eyo yessala gye mbaleetedde nti Mukama bateesa ekisooka balina olulimi olw'obusagwa nabagamba Bible and politics mu 7 tugenda musoma mu Bible tumumaleyo munaalebwa bulemu wa kusaba okusaba Katonda ajja tutase ku Museveni si lubimbi lwa muntu omusi lwa basumba musituka mwena nyina stade gye nkola mu Bible awo waliwo gundi gye ngenda okukola awo mu maaso awo
musituke mwenna tusabe twegayirire Mukama. Nyina sitadde gyenkola nga Katonda ayogera n'ebigambo bye n'akamwa ke n'agamba bw'ati, mpulidde okukaaba kwammwe, amaziga gammwe gatuuse, nange nzize mbiyingiddemu. Kati Katonda bwe yali anunula abaana ba Isirayiri teyatuma. Bwe yali ayogera ne Musa, ati kakati nsumuludde. Bwe yali ayogera ne Musa teyamugamba nti genda nkusindikidde ne bamalayika. Mpulidde nsituse nze kennyini nzize. Ye yesala gye tulina okusaba. Teyawulira kukaaba kwa muntu omu, okukaaba kwammwe, okukaaba kwabwe. Nakugamba bw'oba owulira nga tomanyi kusaba, fukamira ku maziga okaabe ng'oyogera ekigambo kimu, Mukama tuyambe ku Museveni, kimala. Gwe kaaba, Bayibuli egamba nti amaziga gw'ogalaba gakulukuta bwe gati, Bayibuli egamba galinnya ne gatuuka mu maaso ga Katonda. Anti tulemeddwa. Ne Dawudi alina we yalemerwa n'agamba Mukama, bateesa mu kyama. Ate bwe bafuluma okwogera, boogera olulimi. Nawulidde Kahindo Tafiire waliwo owa CBS yamukubira essimu n'amubuuza Jeno, eby'ettaka wano bagamba obbye n'eri emunyonyo nti ani agamba nti lino liri alina kibanja alina ttaka, akubuulire yalijjawa nti anti Jeno olw'okuba oli mu gavumenti era ndi mu gavumenti, ate mu gavumenti mubeeramu bafala. Kakati bwe banaakuwabira bampaabire bagenda kumpaabirawa? Lwaki erinnya lyo lironoonyese nnyo ky'ettaka? Anti mmwe muli baavu, nze ndi mugagga. Esente ezammwe muzinvestinze mu lugambo, ezange nzinvestinze mu ttaka. Ate eryenjeru lino eryali erya gavumenti lyo nga walitwala gavumenti yaani? Kwegamba n'ebigambo bye boogera tebalinamu gwe bassaamu kitiibwa, tebalina gwe batya. Bibuli egambye olulimi lwabwe lwokka busaggwa, I will crush. We have the authority to shoot and kill. Buli ajja ayogera shoot and kill. Omugenzi eri tumwine yali atunuza limu, yegamba police tulina obuyinza to shoot and kill, and we are going to kill you for nothing. Tugenda kukuta waleme okubeerawo omuntu yenna tugambako ekigambo kyonna nti Bayibuli egambye balina ebigambo, olulimi lulinga ekitala ekiwagaddwa. Kasule Lumumba yajja n'agamba bagenda kubatta, nze mu meeting mbaddeyo, ekyo kye yalekayo kyokka. Mu abaana ba Buganda bagenda kubatta, bw'olaba dduka bagenda kubatta, bagenda batta ku bwereere. Olulimi lulinga ekitala ekiwagala eky'obwogi obubiri. Kasule Lumumba. Era Lumumba be bamu ku bali tubuulira, wategeera otya nti bajja kututta ne batutta. Ani yatutta? Kitegeeza omumanyi. Be bajja tubuulira. Essaawa zino bakyerabanga weebali. Essaawa zino akyerabanga w'amaanyi. Mutambula mubitiggula. Nalabye Namuganza ayina entebe gye yatuddeko mu maaso wali. Namuganza bw'omulaba. Namuganza bw'omulaba. Duka yatudde mu maaso n'ayagaagalamu kati ni bw'ate. Kati beerabanga weebali. Naye beerabidde nti ne Namirembe Bitamazire yaliwo. Waliwo Namirembe Bitamazire lwe yabeera omuzi w'ennyo Uganda awo. Cecilia Ogwara yaliko Nalulungi wa Uganda. Genda omutunuulire Cecilia Ogwara. Ne mu byobufuzi beerabanga b'amaanyi. Kasule Lumumba yagamba bajja batta. Tuli mu kampeyini eziri mu mateeka ze baawandiisa. Eziri mu mateeka candidate ne bamuwandisa ne bamuwa ne certificate genda onoonya akalulu. Omukazi nasi omuzadde n'ayimira n'agamba baana mmwe bagenda batta olw'okutambula n'omuntu ono. Electoral Commission gwe wadde certificate nti genda onoonya akalulu. Bakamuwa kanoonya mu mbizi, bakamuwa agenda kanoonye mu game parks ensolo zimulonde. Oba kiki ekituttisa? Mujja bitubuulira.
Tusituke tusabe Katonda waakiri atuyambe abalase nga tebategedde. Bayibuli egambye Katonda osobola obbasuula mu mitego gyabwe. Soma Zabbuli eyo tuula olye emmere. Tosoma Bayibuli ng'oyina enjala. Dya emmere okuggyako ng'osiibye. Bw'oba nga tewasiibye dya emmere y'obulungi okkute. Onywa otuzzi otuula osome Bayibuli yo egenda kudayigestinga emmere oveewo nga n'okumwenya. Waliwo olw'osoma ekyawandiikibwa n'osituka n'obiibya namw ag'ekibundibundi. Waliwo olw'ensoma ekyawandiikibwa n'ensooka n'ensitukawo n'entambulamu n'entuukako eri n'enkomawo n'eŋŋamba kino nga mpulira ng'omuntu aŋŋambye eddoboozi naye nga Bayibuli n'ogamba Mukama Bayibuli egamba etya, n'otambulamu n'otuukako eri n'okomawo n'oddamu n'osoma nga ddala Bayibuli yekyogedde naye ng'owulira ng'eddoboozi ng'omuntu akugamba mu ddoboozi. Tuula osome Zabbuli eyo ogiwulire nga Dawudi agamba Mukama kituufu. Ye Goliyaasi namulasa nze namwekubira naye wano waliyo asinze Goliyaasi. Mukama oyo ye mulase ng'akyali wala. Kubanga ne gye bateeseza simanyaayo naye balina miitingi ez'ekyama. Buli omu batuula ne bamanya ne bagamba oyo ye mwangu wazungazunga wano ku bodaboda oyo tujja mulinnya bulinnya wali. Tujja mulinnya bulinnya. Era ne bamulinnya ku kabangali ya poliisi ne bamulinnya teba accident kuba ne kabangali teyimirira. Kolo ne kamera ez'ekitundu ekyo tezikola. Eyo n'ogamba nti no si miitingi. Awo tewabaawo miitingi. Era kwololo zitakola. Kwololo zitakola. Lwaki mu kwekalakaasa zikola ne bagamba mwekalakaasiza wano essaawa bwe ziti ne bakuwa n'akatambi. Nga Dennis akutte ejjinja. Kati no temumwogerako nnyo Dennis tehonalewo. Mumugende empola wamma nidda Dennis tesinze. Awo kamera zikola. Awo zikola. Kati ate lwe balinnya liita kwolwo tezaaliko weyasobe. Kwolwo tezaaliko. N'ogamba nti yo si meeting. Sserubogo bamugize. Yeetuze bamutuze. Yeetuze bamutuze. Tugende ku postmortem report. Musajja n'agamba Sserubogo yeetuze. Naye abasajja bagamba bati omuguwa tegwakutula mu miro. Era tukkirize nti no yeetuze. Guli omuguwa ogusika emmeeri. Bamusibisa kana katusabe. Tugambe Mukama waakiri abalase nga bakyali wala. Tugambe Mukama ayingire mu kintu kino kuba yekka yasobola otutaasa. Naye ennyongera okuwoninga bannanga abasala lyantonde kudda eri. Kyegeegwa kudda eri. Okuva emubende okudda eri Matiri, Kyegeegwa, Kyenjojo, Fort Portal, Kasese, simanyi Bunyangabu, Western Uganda region. Make sure you distance away from Museveni's gundi. Mpisa. Muteekwa buteekwa okukikola. Mukoddomi wange Akiiki nakulabula simanyi nawula katuba mbuno baba akukasusewa. Akiiki dewo muleka abantu bano beyamu kugamba tubeere nga bajja kutwanguyira okukuŋŋaanya tube nga tumanyi baleme kutwekwekamu bannaaye ku lunaku lwayiri bya mundabiranga ddala mbabuulira kubanga sigenda kwijjako linnya nze asiimu ekituufu naye bannaaye mundabiranga ddala kubanga olwo olunaku gye luli. N'ennyumba twasoma wano n'ennyumba ya Sawulo yafuna ku lunaku olwo olwayiribya. Nalaba juzi na mwandu wa Amini ngagamba bannaaye mutuyambe mutuddize ebintu byaffe Amini field marshal. Nga ne mwandu wa Amini atambula agamba bannaaye mutuyambe ebintu byaffe babitwala konze field marshal life president. Olwo olunaku gye luli naye ngenze ku likodi
mundabiranga ddala kituufu nva isinjiro naye mundabiranga ddala kubanza ebikolwa byabwe mbyeganye misana bayibuli egamba ebikolwa bya sitaani tubyegane twegane sitaani n'ebikolwa bye n'emitego gye sitaani nkweganye nze wano banzoganya ne ku mulimu baali bangobesa akasweta ne bakangobesaamu mwabe akasookako mwakalaba akasweta ne bakanzigisaamu we bali wano naye nabagamba wande lwe banaabayiribya sijja kubaako kituufu kati ffe be muyiribya tuli ku bunkenke tetukyalya nze omuntu tekyampa kintu nenkirya ate ng'ebyeno ono akuwa kino oli naakuwa kiri onaakuwa kino naakuwa kiri kati muganda wange nkwata sandwich nengisula mu kasasiro naye ng'omutima gwefunyiza ng'emmeeme yange yeefunyiza munda mu mutima naye ngamba ne bannange sandwich wamaka tusabe ayi mukama katonda wa Ibulayimu ne Isaka ne Yakobo nkwebaziza mukama olw'olunaku lw'olwaleero nkwebaziza olw'ebigambo mukama bye tuyize leero Zabbuli ey'enkaaga mu ennya mukama eyembeera Dawudi gye yali mu Uganda gy'erimu Dawudi awandiika Zabbuli eno nga kabaka nga Isirayiri etuuse mu kiseera ekirala abalabe baayo bayiga Dawudi ate era ne Isirayiri Dawudi n'agamba batuula mu kyama mukama e Uganda batuula mu kyama ate obalaba mukama abasajja batuula mu kyama ne bamanya Sserubogo bamutte batya mukama meeting ezo zonna wazimanya ne lwe zaatandika n'abamutta obalina era obamanye mukama abasajja abo n'olwaleero wakyaliwo be batambulirako n'olwaleero waliwo bangi abali mu tageti n'olwaleero wasobola okubaawo gwe babadde balina okutta leero naye nga we bamuteeze si waayise waliwo mukama waliwo abakyali omusajja yayogera bayibuli etugambye nti olulimi balina olulimi oluwagale lulinga ekitala eky'obwogi obubiri mazima ddala omusajja yatugamba atuyina mu fayiro gurupu ya Kyagulanyi agiyina mu fayiro nti era ye bw'atunula bw'ati tagirabawo teruho ninja kugimalaho olulimi lwe lusala n'amala n'agamba bw'ati baganda will crush you mukama omusajja kakanye ku Buganda agikurashinga tafaayo bamuyivu mukama ekkanisa abasumba mukama abasumba olwaleero be bakiriko mukama abasumba basonyiwe mukama abasisinkane ku mulundi guno luli baatuula nga Yakobo bamusazeeko omutwe kati Peetero yaliyo kati bakutte Peetero bayibuli egamba bwe baamala okusalako Yokaana basigala beebase kanisa teyasaba naye ne bakwata pasita Peetero ne bamukuba ekigi kanisa nesituka mukama nawulidde abalokole nga basaba beegayira mukama nti mukama ku luno situka kubanga bakutte ku Ssaabalabirizi mukama ekyo kiri wonna abasumba b'abalokole nfunye lipooti nti bangi balwadde naye basirise naye n'ekibaluma bakimanyi newe mukama ekibaluma bakimanyi kyova olaba basirise bambi mukama basisinkanye bayiweeko ekisa kyo mukama obasimatule mu njala z'eddubu nga bwe wasimatula endiga mu njala z'eddubu ng'okozesa Dawudi Dawudi atuwa lipooti nti nasimatula nakwata endiga nenjijja mu njala z'eddubu mukama eddubu likutta abasumba libataagula mukama eddubu likutta abasumba libataagula nabo naye nabo basirise kubanga bakimanyi babadde naye ebbanga lyonna ekibi nakiwako kasukaali ne balyoka banyumirwa ne bavuga ennene kati baabano bazirekawo mukama naye mukama taasa ekkanisa mukama kigenda kulabika kitya nga Yakobo bamusazeeko omutwe ate ne Peetero ne bamusalako omutwe mukama Peetero ye munone mukama wagutambula noluna Peetero mukomera bayibuli egamba yaliko abasirikale 16 bana mu maaso bana mabega bana ku ddyo bana ku kkono ng'aliko n'enjegere ku magulu ne ku mikono nti ate nga ne munda mukomera nga nekomera kuliko ekkufulu ne kukomera kwaliko omulyango mulala nga nagwo guliko ekkufulu ne geeti nga naye eriko ekkufulu mukama n'oyingira enzigi zonna n'oziggula abasirikale bonna 16 ne beebaka ne wabulayo n'omu bw'ati eyasobola okuzuukuka ne Peetero n'omusumulula bayibuli egamba n'omukuba mu mbiriizi malayika n'amukuba mu mbiriizi n'amugamba Peetero situka tuve wano bayibuli egamba Peetero yasooka n'awulira ng'aloota yagenda okulaba nga bituufu n'atambula n'omulagirira ne wabalaga we baali basabira mukama sindika malayika
ajje Petero mu intensive care. Mukama ba Petero bali mu intensive care unit leero taasolewo taasiibewo yali ku mimwa. Mukama genda gwe wennyini obasituleyo ku mulundi guno bayize. Mukama ku mulundi guno bayize babadde bakatugamba juzi wano mu January nti tuwe Museveni kuba gwe wagamba. Kati Mukama bali mu kukaaba bambi Mukama basisinkane bakyogeza butamanya basonyiwe ku luno bwe basimatuka bakutegedde. Mukama basonyiwe. Mukama ne bannayuganda omulabe wa bannayuganda Mukama Bayibuli tusomye olunyiriri lw'omusanvu mu Zabuli ey'enkaaga mu ennya ng'egamba balase. Mukama batageting balase target ate Mukama target eyiyo wayingira mu jjinja lya Dawudi omusajja nga yambadde bulletproof naye eriiso lyokka eritaaliko kirigadinze ejjinja we lyakuba n'omubba ejjinja mu liiso. Mukama oyina target tosobola kuba miss, tosobola kuba miss. Mukama nga wateze omutego. Faraawo wamutega ennyanja n'alaba nga bali bayiseewo naye najja n'asugumbiza najja n'ayingira ennyanja ne yeegatta. Mukama osobolera ddala. Bayibuli egambye osobola n'okubasuula mu mitego gyabwe. Leka Mukama olunaku lumu babe nga balina gwe beebakiridde okukuba amasasi beekuba amasasi tusange omulambo tuguggyeko mu masiki kwolwo tugenda okutegeera nti ono Kainerugaba. Kwolwo tutegeere nti ono Sabiti muzeeyi. Mukama lipooti egamba bweti mukutta Kayiira abaagendera ddala abaakuba emmanduso tumukunde tumwine ne Jimu Muhwezi. Bantu basatu be batta Kayiira tebaatuma beesitukira. Bo bennyini be beesitukira kuba yali mutendeke nga bamutya bamutwalira bali abatendeke era. Jimu Muhwezi tumukunde ne tumwine nti be batta Kayiira. Eyo Mukama lipooti nawe otuka kuba nga ogiyinako. Kati Mukama Katonda w'eggulu tusaba otutaase olunaku lumu beekube tubajjeko ebisweta bye bambala ku mitwe kuba bajja beesabise beyita babodaboda bali mu bijaketi biddugala okusiiga baboda ekifaananyi ekibi. Teri wa boda alina mundu. Mukama ekyo kyo buli omu akimanyi. Kati bwe balimala okwekuba amasasi tujje tubajjeko ebikoofiira kwolwo tugenda okutegeera nti gundi ne gundi be babadde batta abantu. Mukama Bayibuli egambye osobola basuula mu mitego gyabwe ate ne bwe batonna batuusa awo osobola okubatagetinga ne batamanya nti nga tebamanyi we banaaba batudde. Mukama Uganda gitaase naye ggwawo. Mukama abasajja bamalawo bannayuganda bazze ku bantu abakulukulu abalina bye bamanyi. Museveni akakkanye ku banne be yali akozesezza data oyo ow'ekisiru. Mukama Museveni azze ku banne atandise okutta naye Mukama bataase. Mukama taasa. Mukama kino ekitta abantu okusirika nga Sawulo ne mutabani we bagudde. Senga Sawulo ne mutabani we baggwa leero Mukama Uganda egenda kubeera relieved. Mukama mu lutalo lw'e Rwanda Kagame yawandiika bw'ati abantu gye baakoma okufa. Kagame yagamba twanguwe tukube tutuuke ekigali bwe tuwamba Kigali. Mukama tutaase Mukama abasajja bano babiri Sawulo ne mutabani we Yonasaani bwe bagwa Mukama olutalo lujja kukoma. Omusayi gugenda kukoma. Ate Mukama nkwebaza kubanga kituuse. Weebale Katonda w'eggulu. Mukama abalwadde bonna tubasabira abali ku bitanda. Waliwo n'abali ewaka nga batya okugenda mu ddwaliro. Waliwo abali ewaka nga tebalina za kusasula mu ddwaliro. Ye alinze lunaku lwe lwakufa awaka. Tebalina byakulya, tebalina byakwambala, tebalina mirembe. Tebalina mirembe awaka emirembe gyaweddewo lockdown. Taata ne mama tebakyakolagana. Abaana tebalina byakulya. Abaana banoonya n'amakulu g'abazadde kati tebakyagala bataata teyasobodde ereeta mmere. Mama talina kyafumba. Abaana enjala ebaluma. Mukama ye embeera eri e Uganda. Naye Katonda w'eggulu Bayibuli egamba nti oliisa ennyonyi ezitalima. Mukama oliisa ensolo ku ttale nga tebaziteerayo mmere. Olaba ne gavumenti ezijjamu ssente empitirivu. Sirabangako ku kijjulo kye bafumbye nti kino bakitutte nga kya njovu
oba engo za Uganda oba empologoma ezireeta abalambuzi tebazifumbira naye ziriyo mu Game Park zirya ne zikkuta ne zeebaka. Mukama bannayuganda baliise gwe wennyini wayogera mu Zabbuli nti obwana bw'empologoma buli zirika ne bubulu ekyokulya naye ffe Mukama tujja kulya ekyo. Mukama kitegeeza empologoma bwe beeyina abaana neeyigga neebulwa ekyo kiyinza n'obutasoboka naye wagamba ku luno kinaasoboka nga Uganda eri mu lockdown nti ku luno kijja kusoboka empologoma ebulwe bannayuganda balye. Mukama bannayuganda bawe emmere, bannayuganda baliise. Waliisa Abayisirayiri myaka 40 tosobola butaliisa bano nnaku 42 nga baali ennaku 40 ne bwe bayongeramu era 42 Mukama ne bwe bayongerayo endala 42 era tegisobola kubeera myaka 4 nedda Mukama tetusobola kubeera mu lockdown myaka 4. Kati Mukama bw'oba waliisa Isirayiri emyaka 40 Mukama tosobola butaliisa bannayuganda wamma nze ngomye. Mukama weebale kubanga bannayuganda ogenda bawa ekyokulya n'atannaba kulya kyanca. Mukama nkwebaza kubanga omuwadde ekyeggulo. Mukama kwata kuba emitima emirungi abalinaalinawo bawe bannaabwe abatalina. Mu linnya lya Yesu Kristo Mwana wa Katonda ayinza byonna tusabye, amiina. Abalungi Mukama Katonda omulungi ow'ekisa abampera omukisa, mbaagala nnyo mu Mukama waffe Yesu. Mwagale nnyo Mukama, mwagale nnyo Katonda, mudde eri Mukama tusabe tukaabe. Gwe amazigo galaba gakulukuta gakka wansi, Bayibuli egamba bwe gatuuka wansi gaddamu ne galinnya ne gatuuka mu ggulu. Gwe gakaabe bw'oba oyo tulina kyakwogera kaaba ng'omutima gwe gwogera. Bayibuli egamba Kaana yagenda mu kyaki n'asaba naye nga tayatula kigambo. Bayibuli egamba nti ng'emimwa gye gitoobera butoobezi, to the extent nti priest yamugamba naye mukazi gw'olikomya ddi walagi era onywedde walagi mu ttuntu lino. N'amugamba musajja wa Katonda wandinneesonyiye, mbadde nfuka mmeeme yange, nze nfuka mmeeme yange mu maaso ga Katonda. Nze gwe mbigamba abitegedde, gwe bw'oba tobitegedde. N'amugamba nze siri mutamiivu, ndi mukyala alimu ensa. Eyo nayo nno topiki nnene. Bw'oba oyagala okugenda ewa Katonda, genda ewa Katonda ng'olimu ensa. Kaana ekyo kye yakulembeza yagamba nze sinanywa ku mwenge, ndi mukyala alimu ensa. Mbadde nfuka mutima, genda osome Bassekabaka ekisooka essuula esooka. Ndi mukyala alimu ensa, nze mbadde nfuka mutima gwange mu maaso ga Katonda. Gw'osooka ofune ensa uyingire mu maaso ga Katonda olabe. Katonda omulungi abanjagalire. Ali eyo gamba ng'oyagala kweneza, gamba nti ayi Mukama nkwebazizza olw'ebigambo bye mpulidde leero. Nkwebaza Mukama kubanga okyanjagala. Mpulidde ekigambo kyo nenjatula nenzikiriza n'omutima gwange, nenjatula n'akamwa kange okulokoka. Mpa Omwoyo w'Omutukuvu anuŋŋamyenga, ntambulirenga mu makubo go, nneme okuwabira ku mukono ogwa ddyo newankubadde ogwa kkono. Ntambulirenga mu butukuvu n'obutuukirivu mu linnya lya Yesu ndokose, amiina. Waliwo ekirala? Kati oli bebi wa Yesu kati, era agenda tutandika okukuwa amata, agenda kuyonsa, akuwa amata paka lwonotuuka ku miwogo. Paka lwonotuuka ku miwogo. Naye wano ne mu apa awaawo ng'oyagala apo azikuwa azikuwa, naye n'essawa y'emiwogo ejja kujja. Mukama kuwa omukisa kati oli bebi wa Yesu. Katonda omulungi ow'ekisa abankuumire. Nsigadde nze espya Simuwire. Tulina YouTube channel eyitibwa Simuwire Bible and Politics. Osobola okugendayo ne video eno ngenda giteekayo. Enamba yange y'essimu eri +974 33 93 96 39. Waliwo abangamba lwaki ogaba enamba y'essimu banenze ebintu bye. Robert K yagamba bw'ati mu kitabo kye kiri Dokita kiyasoma, tetulina kye tukola kimenya mateeka, tubikolera mu musana. Tewali byakwe bangamba lekeraawo okwogera ku famire yo, lekeraawo okwogera ku
ndeke nabwe lekerawo okusoma enamba yo ngisoma kubanze Yoso yagamba nze n'ennyumba yange nze n'ebintu byange nze n'essimu yange tunaweereza Mukama. Kakati ate nabasabira ntya nga temulina namba yange? Tunanyumya tutya nga temulina namba yange? Wameri +974 33 93 96 39 nkootinga Robert K. Ffe tetumenya mateeka, tugoberera mateeka. Mukama bawo omukisa. Mweraba.